Mukwano gwange omulabi wa programu lile dobozi nkwaniriza kubukede TV wando na kuruwa sande. Irango olwaleero tufunye omukisa tuzizeko wano ku St. Nicholas na Mungona Orthodox Church. Wetugenda okubanga tusabira wamu nebanna febano. Okusaba kuno kugenda kulemberwamu Metropolitan Bishop John Alwanga akulira aba Orthodox mu Uganda. Negatako, katoyo na ekelezia. Ekitundu ekyo
Chitu gamba. Nti mukama wafe. Yesu Kristo. Amazino kubatizibwa olwo. Amazino kubatizibwa olwo. Amazino kuteka we kubulio kubatizibwa. Amazino kuteka we kubulio kwenenya. Amazino kuteka we kubulio kwedabula. Omuntu okwedabula. Neye jusa. Nategeere ekisingako kweyo byabadde ategeera n'alyoka atandika ogenda ng'ayita abantu abo banaatendeka mu ngeri ey'enjawulo abantu abo bafuuke abanalokola abanaakola omukolo gw'okulokolebwa kw'abantu mu nsi muno. Nasalawo agendera ku nyanja okubeera abantu abavubi betutwala nga abatali mu nnyo abatategeera nnyo n'ayita nga betuwulidde n'ayita Simon oluvannyuma eyafuuka Petros n'ayita ne munne Andrea baali baluganda n'ayita ne Yohanisi n'ayita ne Yakobo baali ba mu nyumba ye abo baali ba mu nyumba ye oluvannyuma yayita n'abalala n'abagamba mujje okuva leero kubanga baali balabaganyeeko n'ekiseera ekirala abalala balowooza wano gwali omulundi ogusoose okulabagana nabo si gwe gwali omulundi ogusoose. Omulundi guno yasalawo abajje ku ekyo kye babadde bakola kye babadde balowooza nti gwe mulimu gwabwe n'abawa omulimu ye naye nga si gwe omulundi gwe ogwasookera ddala okutabagana nabo n'olwekyo oli alowooza nti n'olwekyo Simon Petros ye muyigiriza wa Mukama eyasookera ddala okubeera nti ayitibwa obeera owabye kitegeeza nti Bayibuli tokitegeera bulungi oyagala kugiddamu ntisomo lyoka ogitegeere. Awo mu kaseera ako yali ng'abayita mu ngeri ddala ey'enjawulo naye nga baamaze dda okubeera nga baliko naye baamaze n'okubaako ebintu ebisomwa mu ngeri ey'enjawulo mu bubinja bijja kaakano nno n'abagamba atya mulijje nja kubafuula nze bavubi b'abantu mu nnyanja eyitibwa ensi. Kale munnange gwe asalira abalala omusango ne bw'obeera ani tolina kyakwewolereza. Yeterereza bulungi nnyo ate okusinga ne gugwe gwakulembera
manager shali nange program ulire dohoze nkugamba anti lero nsabide wano namungona kwe kelezia ya orthodox edanga bishop omuli demkuboli lakwe fena tulibavubi monsi muno era abavubi babantu kitegeeza nkitukwatako fena okuba nti tutambuze kigambo ky'omukama katuwa omulimu kawa katono tukomawo.